Kooti ya Buganda Road ng'ekubirizibwa omulamuzi w'eddaala erisooka Doreen Olga Kalungi eragidde ekitongole ky'ebyamakomera okuleeta omubaka wa Kawempe North Muhammad Segirinya mu kooti oba mulamu oba mulwadde mu lutuula lwa kooti olunaddako ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'12 omwaka guno. And then he can be present when this proceeding is going on. Because it says his feet he can appear before court. They need to first produce him, then when he's in court, I fix for hearing. Kiriidde kkooti eno okutuula emirundi ebiri ng'omubaka Segirinya taleetebwa ng'ekitongole ky'amakomera kiraga nti ali mu mbeera mbi era ali mu ddwaliro e Mulago. Liida wa Segirinya Shamim Malende agamba nti omuntu w'agenza kuba ku mato ng'embeera mwali emusobozesa okuleetebwa mu kkooti. Okusinziira ku mbeera mwali asobola bulungi okutuula kati ku zuumu era asobola n'okuvugibwa n'aleeta mu kkooti ne bamuwozesa emisango ojja kuba ategeera obwongo tebufudde. Yavudde mu mbeera ebadde tetegeera. Omubaka Segirinya avunaanibwa omusango omulala ogw'okkuma omuliro mu bantu ng'akozesa emikutu emigattabantu bwe yali alwanirira okuteebwa kwakulira ekibiina ky'NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'akwatiddwa ab'ebyokwerinda mu mwaka gwa 2002. Segirinya era avunaanibwa n'omubaka wa Makindi West Allan Ssewanyana emisango egyekuusa ku ttemu ly'ebijambiya eryali mu bendobendo ly'e Masaka era nga bano baasibibwa mu makomera. Senfuma Josephine Innocent yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.